musei maria chibi mutabu kideha wa isira mubewira imbi kulete demu masau. Atenga yeo mchala nusfu nakato ononga yomu kubafu na kabinje mwomolo. Munange yebaziza Bobi Waini agambia ye katine wafa video inji kulete demu masau. Konsati ya Azawi munange yogeze zaba ntuogwa ma imbi kulete domu chala Angela Katatumba wuno avizemu. Atenga ye Eyavumye Norbert mau polisi emukutte. Agona gasinga wa ugovoli ndida kuashia media yugi kwa lito setu kangina kubanga pion na himbi kutu. Sakomo jevaleko jemtu siza kengaluna kwa lalo. Kansu vile ntemi batambu lide malidari sana. Gwena ya subscribinga tuwe yanzi zanyo tuwe yanzi. Gwena tana bagina maso oberenga teo subscribinga. Chigambe chochole ngera uansibu kala. Ya ready choko na kubtelefo kena kubanga otwe gaseko kuchano ya feno. Tewe davida no kukona kukadako solo kufuna notification zibuli wenteka yo video. Pia na wabawina komenti o. Jutulekera omu comments section. Video no jimpele kalaike. Awa tugene mumasu. Die yo jentandise na yo olunaku oralero. Munange yeye mbera erikati mu Uganda. Eza wazine no tufuta tuo. Tufuki de daladalo tufuta. Aba kumadebe munange na bo. Bala biduwa kongi matoka yawe. Ewe demu ama futa weba jone. Basala woba jizindi ke. Baso bolo kubanga bako la chiba. Tuka jivala gane. Yenga yeye mbera. Techa amanyi mugaga monene. Olimu kozu wa government. Oba toli kwe gamba etu treatinga chechimu fena fena umavu wetu wagera kati ya fudeda kubanga na kaunga nako teka chagulirwa kwa 15 zekaliko ate maduka awamu 5 na yenga chona chochiri tuetaga twesabireko eyonga tuvudeyo atebo abachala abo bolengera ku screen yo okuli Jackie Chandilu sindi senyu uomono omuchala lilia nimbabazi munange mu myaka gye 12 abo bachu kubiraga muziki uyimba bwabwe bwanyumiranga nyo bana Uganda era bali bayimbanga as a group eranga beita the blue thieves munanga onakola lero muchala Lilian Mbabazi yavudayo nategeza bana Uganda ati bana basatu bagenda kudamu bakolechi bakwatagane era bademu bafulumia music inga the blue thieves as a group kegamba katubalindirire kubanga kila biko kutoko tanga sichisani kire kubabona bachala bayimbi ateba akabi bayina amalobozo ateba bade bakuba ni wankubadenga bali bawo kana babade batukubira enyimba up to date tuba denge nyimba zawe zetu nyumira. Atenga go agava mukubo galaganti omwe yembe amanyiki duanga Dax Katal yafubutu le manager we nechigenderwa echo kufula muchala we amanyiki duanga momo 19 manager eranga we tuogere sawa zino momo 19 iye manager wa Dax Katal. Dax agamba intitaina sobine mujo ya kweze kubango mchalo no alude mu entertainment industry eranga bulichimu achitegera bulonji nyoha sobola okubiku asaganya na yenga munange abana bagamba yaya gade sente ziyigire mu famire atenga ye muzukuru wa bebe cool eranga ono mutabani wa bebe cool manyike duanga Alan Edric isali ya azala omwana oyo gwolegera mu kifananye ono ko rwalero awezeza emyaka ebiri happy birthday little angel mbebe akoli ditala dala hajaja mulamba bambi atenga ye omuyembe amanyike duanga king saha avude yo ono ko rwalero na ategeza bana Uganda sichona chebagala okukola mu luyimbare oraza kayo bachikole obo yagala kuddamu obo yagala kuteka mu bigabo byana yokoze sengoma ye abawadde oluki samwe namwe nate wali mtu nomu gwagenda kukuba copyright nti azemu oluyimbare bwacho bwayogedde oluna ku rwalelo atenga ya omuyembe star boss bigai munange abana batandise do kumuita nabi ono mulaguzi kubanga yavaye mabigawo nagamba nti Azawi madamu cheche chagenda kuba wanja ulo mu bayimbi bona abayuganda munange chino almost chiringe chatu kiride tashina babulunji na ye little bit tulabayo wahaza wijalaga kubange chivulu cha yako zebu nange chayogeza abantu obwama eranga ngenda kubatusako video ya jaja inchuli ngawa analysis iku chivulu cha Azawi munange abantu banji full figure na ye muina masawo ingana ye ayogera ku chivulu cha Azawi byona ngenda kubikuletera nenga ye bigai owinjo ya ulideda obwo kumuyitani nabi kwe gamba nabi bigai lieri nyakateri ya tumuita kubanga ya lagula danti Azawi hagena kuba wanjaulo mubayi mbibo nabona
Atenga munange chifana nye chochole ngira kuscreen yo. Munange ichatala zenyo wali ku Facebook olunako rejo kuota denere ronga baga baba namasaka ibisere vimu mchisu. Sana hiva namasaka bambi balabye ne social media. Mwami oyo ye ya chisu siza kwe gambo tula kuboda ye. Nota suvi la yonti oba ogena kufuna uzi bubo na bonda. Nobera nga toya gala na kutuka wajola. Ga, obera sefu bitia goli comfortable. Atenga ya umuyimbi ya manyiki duanga Angela Katatumba. Munange hiya fulumiza akayimba akapia hirabu atyo na akatuma don't cook. Munange akayimba kano woka uliriza we unya. Ya gambi haba chalaba nete mufumba. Haba mibaleke kuba stressing na kufumba. Just go there and make money. Abakazi, do not cook or tegera. I'm not cooking for nobody. If you don't like it, move. The door is there. And move quickly. Kubanga, you are now causing traffic. Or tegera, move. Others won't come in. Atenga ye ex wa Thaddeus Katumba amanyiki duanga Jerry Matovu. Munange avudeyo na atulaga baby bump na yenga agava mkubagala ganti waboda sani isita atana nyonja omwami we abasingo obungi fena gwe twali tumanyi esa wazinenu ngabaya wakana baddamu kema begao neba kuatagana na yende oza munange ngebi obufumbo neba jamu neba kulachi neba ya wakana na ya atulaze baby bump na ye chili mkoment sawa bana wamu wala bula. Omwana oyo si wa Thaddeus si omwana oyo wa boda kwe eyonga tuvudde yoga tuinawo agenna ku olunaku olwalero kitalo omulwadde abadde atwalibwa mu ddwaliro afudde oluvannyuma lwa ambulensi mwabadde atambulizibwa okugwa ku kabenje wali mu bitundu by'ekyenjojo bambi naye nga kigambibwa okuba nti abalala ababadde mu ambulensi eyo bo basimatuse naye nga bavuddewo n'ebisago byamanyi nnyo ennyini iddala bambi omwoyo gwa mugenzi omukama agulamuze kisana abaviriddwa kwa omuntu wa mwoyo omukama abagumye emitima mu kifaananyi ambulensi bwetyo bwefaananyi oluvannyuma lwa kabenje kitalo nnyo nnyini ttala. Atenga ye omukyala Nusfa Nakato ono nga y'omukubafu n'akabenje wali mu district y'Emolo. Sange eyo mugijjukira bulungi. Abantu bano baali bagenze okunoonyeza akalulu omubaka anaakiikirira Omolo mu paliyamenti akwatidde bendera ekibiina kya National Unity Platform. Naye omukyala ono olunaku olwaleero avuddeyo ne yeebaza omukulu Bobi Wine. Munnanga agambye nti ye ne bwafiira wano Bobi Wine amujjanjabye ekibiina kya National Unity Platform kimujjanjabye bambi. Ngenda kubanga mbateera ka video ke mwewulie ko mu bigambo byenkomewo tweyongereyo n'amalala. Mukamange Bobi nsasudde sina kyenkubanja. Sina kyenkubanja era abadde bakulowooza mbu oli mukodo toyamba kati balabire ku nze Nusfa. Kubanga Nusfa nzaani naawe okimanyi Nusfa munaku. Bobi Wine si Muganda wo. Sinawe mwita. Naye olaba. Muspiditi yakikoledde mu nagamba era nze nade kulwanga tebakulima mbu neyaliikirira mbu agenda twala ekintu kyange mu lwa bbiru nategeera mukama wange obujulizi yabugira abafami yadde bajjanga mbagamba ebyo mbireke twabikwasa kyagulanyi yatugamba ebya bbiru tubimukwasa era nze ne bwenfa ekiseera ekirala ekiddako ngenda kuba the happiest person nti bwonyerera ku mazima abantu ne bakiraba ngu balwanirira bakwagala kubanga nze nsambya wadde tebabeerayo bantu ba famire yange bokka wabadde wabeerayo abantu waliwo ne gwe nalaba ng'avudde laakaayi nga mubasa atandemu 5,000 naye ngazze kwebaza bumalirivu gwe mbadde ndaga mu struggle. So when you call a spade a spade kubanga okufa ffe tukimanyi kyatteeka naye buli lw'osirika abanyigirizi bano tabaako kyobalwanirira you are partly to blame. Abantu bandaga laavu oba bambi abamu baali bamanyi Nusfa like agenda kufa mu mbeera gye nalimu. Ninjagala okwebaza bakama bange President General w'ekibiina wakola kinene nnyo okulaba ng'otaasa obulamu bwange. Bobi Wine nkwebaza gwe n'omukyala sekuriteriyeti
lewisiru wangu ya guavulinu. Tenga boba nyina febole ngira mukavidi yako munangebe kubire ndulu eri government ya Uganda baka manti okuva reba twali wa Saudi Arabia yo munange tebakolanga baba sibira mu kiyumba bali omo tebayina mulimu eranga ne mmere tebali abasaba government at least babaze e Uganda homange chaba twala sike bakola munange embera bwetu bweringana kubanga mbatera ka bana bano nkomewo tweyongere yo na malala manji ka video kadachika 2 izo kabwe ziti nkomewo mbongere. Kidwa nga MC Maria Chimunange bibye bibi eranga bibi jide daladala ba Islamu basheki bonna bavudde yonga bagamba omwami ono hayitiriza okuvola eddiini yabwe munange bwabaza nya comedy we ennaku zino akiyitiriza waliwo ka comedy ke yakoze era ka video kasasana nnyo ku social media munange nga avuma abaisiramu sisobodde kabateera ko wano ku Asha Media olw'ensonga za copyright okuva ewa Alex Muhanji naye nga wasobola okugenda okukanoonyako awo n'olaba omwami oyo bye yayogedde nga avola abaisiramu era munange abaisiramu bangi okuli abamasheke abeewera okutwala omwami ono mu kkomera kwe kuli omwami ono asinzidde wali mu ggwanga erya South Africa n'agamba tekamutanda mpozi n'alinnya mu South Africa naye ajja kijjotoka lwaki avoola obuyisiramu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bane kansubire nti nno bulungi nze siri bulungi olwa video ya MC Mayachi imena gye mwalabye nga avoola obusiramu. Chenjaga adeo soko kugamba basiramu tebigambo bimula mu video ya MC Mayachi si bigambo bitono bigambo byonna byadakozesa byakuvola Allah yazze bigambo bya Allah byonna natandika okuyimunguza nga bayonona sikiba kyobusiramu badde nsaba mwenna basiramu soke mumanye kitukakatako okukiprotectinga. MC Mayachi nkusaba ekintu kimu nganze ali okumenyawo ebigambo ebyo byayogedde kikakata kugwe okumenyawo ebigambo ebyo byayogedde it's for your own good obimenyawo naye singa ogaana obimenyawo munnange kankubulyeko ekigambo kimu tolowooza nti nno mpuluguma y'obusiraamu bwe yafa sheino muzaata osobola okujoka obusiraamu nga bw'oyagala shei muzaata Allah yamujulula naye tuyinza okuba nga tuliyo wa muzaata nga bibiri ate abayinza okuba dangerous n'okusinga oli eyasooka. Abasiraamu bwenna kino nkibagamba siraamu temulowooza nti ejjana ya Allah eriko kusaala ntikoka kwekoma oyo MC Mayachi aliko ejjana ayo singa agaano mmenyawo ebigambo ebyo siraamu temuyimirira kuswala zino zetusaala nga tulowoolereza
tuloza bachala bafe, abana bafe, nebilala. Mbasabe chintu kimu kino nga kibagamba nti emusima yalaki singa tamenyawo bigambo ebyo bye yayogedde abasiraamu kino nkibagamba nti yo emusima yalaki alike jana era emusi ekyomukisa omulungi baakulanga e South Africa nti ogenda kujja kino nkigamba nti wallahi summatallahi tolinnya kuttaka li South Africa wano wa illa ngomenyawo ebigambo ebyo muleme okujoga emusima yalaki ku bintu byonna ebiri ku nsi ebiyinza okumekinga abantu okuseka ebiyinza okusanyusa abantu baseke oyina kuvola busiraamu oyina kuvola bigambo bya Allah basiraamu bayo ne mutabuka nga bantu boogedde boogezi ku kabaka nga boogedde ku bantu be mwagala ni wallahi omuntu nayimirira ngavola obusiraamu siku busiraamu omanyira tojoga busiraamu musajja gwe nkwegayiridde siraamu bwa bbeeyi ekyokubiri oba oyagala bujoga sooka obusome muno bw'obutegedde ogenda buwa ekitiibwa tolina madiini malala goyinza kuvoola ekyokubiri gwoli wa ddiini kikubanga omuntu yenna ayina eddiini tayinza kuvoola ddiini yonna malala ki bubanga olinawo eddiini yonna gy'osinza gy'okkiririzaamu tosobola kuvoola busiraamu bigambo byange ebisembayo musajja gwe bampita ali kalanda lugose mambo zaali wakasubi mbeera South Africa ky'omukisa omulungi gaye bakulanga wano tokola ensobi n'olinnye South Africa siraamu tunoonya jjana basiraamu muleme kunoonya nnyo jjana yakola bingi oyo emusima yalaki alike jjana munoonye ogende wa Allah ng'oli musanyufu mayote akatono kennina ya ngenda kakumalirako singa ojje South Africa nga tomenyiwo bigambo ebyo mayola kitojoga busiraamu tukuwoninza ebbanga erimala ogenda jjoga obusiraamu anti luweni tojoga busiraamu basiraamu oli kuki nombeera mu comedy store nga nammwe museka ng'omusajja ali ku basiraamu ajoga ng'ali ku busiraamu avoola kino nkibagamba abasiraamu mwenna buli musiraamu yenna ayagala okugende wa Allah nga musiimu tokkiriza mayira ky'okuyaaya okutaayaaya mu nsi ng'ali mu ku busiraamu ayonoona mayira ki mumunoonye mumumaleko emirembe wa illa ng'amenyewo ebigambo ebyo mayira kitolinnye South Africa kino nkikugamba nze ali nga tomenyewo bigambo ebyo salamu aleikum warahmatullahi wabarakatu yo konsati y'omuyimbi amanyikiddwa nga Azawi munnange eyogezezza abantu bangi bangi obwa majjajja inchuli ayina kyabagamba ku konsati eyo atisiza abayimbi ngenda kubanga mubalekerako mu kavidiyo mu ngeri yemu ngenda kubanga mbalekerako n'omukyala eyakola kavidiyo yako ng'ayogera ku nsonga za Norbert Mao naye kigambibwa okuba nti yakoze ki yakwatiddwa olwa kavidiyo yako muwa matu mubuwulirize osobole okubitegeera obulungi bye bye mwera batusinkane mu video eddako kye yakoze sho ya Azawi abaswangiza avenue okujjako nga bayina nugu kye kyakoze swangi tebwininwa kye yakoze ekivulu kya Azawi naye bannange mukkirize mugane Azawi mulala bannange Azawi mulala kubana babadde bakola akola bu concert Azawi mulala nze isimo manya I take credit where it is due Azawi is our next big project. All Ugandans should support Azawi. I'm telling you. Eyo performance kojikwase bayiramosi tajisobola. Kojikwase mchalamuza tajisobola. Kalika veko. New coffee in Uganda. Banange tuwagira Azawi. Ebirala byonna nno muyinza obitwalanga ebyokusaga. Azawi akwata nakola freestyle n'olowooza ba busy signal. Omanyi to make a concert sikuyimba nyimba zozoka naye birungo ki obudde Azawi akwata oluyimba lwa wininwaji n'alyoka alukubirako dance lwa wininwaji n'alyoka sensebuka sente ne tulyoka tuyiwa nenkakasa swangiza avenue kati ye lebo peri waguru Jeff ki waddayo ku musawo wakuyambe Gurunedi ne Pink waddo bapika Azawi aliwala kikulume Jeff kiwa kikulume olo wa omanyo omusajja oyo Katonda yamukola kyazula kyekifuuka golo dikati amanyi Gurunedi ne Pink beba yes akayimba nkukuba picha karungi na ye Azawi manyi Spice oyino kolerawo ekivululoja Spice n'olaga nti oli kabejja akakana akakazi kazibu nnyo tekali mu byakwegaala simanyika sikati nyimpi mbwe simanyika kwe nedda kukukwatira muzindalo n'owulira ebyenda congratulations Azawi
wininwa jieta agashoba na Uganda ba mwagala nyo. Nze ndi mukuli tisaizize isiyo nemanyi. I can tell you Swangiza Avenue. Wininwa jieta na Uganda bali mubala ganti. Wadde mukola chi muliani feya kono omuwala. Kumpisa mumanyi mutavukira. Na yeni no kugamba the fact. Wininwa jieta yonge abantu bala bafanis. Beyonge dolaga Swangiza Avenue ti despite everything. Echa wini nwajo kubane show. Chisaje chivewo. Banange chikazi chizivu. Mu performance. Oyinzo kwe ito mutono ntiridia Jasmine. Oli mutono kunwaji. Mukunye nyechi watu fire baby. Noku performing ya noku saju sarantu. Muveko. Yogera vyo ya gara. Mutanku ula kufume. Mugwaji rizo kunye njaga. Muyogere kwa vyo ya gara. Na yewe chi ingira stage. People's favorite. Mvude wawo. Mumubuga ameti isima ya kuwanyi. Ndo uzajia kuwega alagambe ichuli. Hati ya mmanjibuli eva mkuatila msubi na eguro. Aha. Sina chenku follow tinga. The performance was nice. Thank you Swangiza Avenue. Engeri shoji yaba demu is the way to go. Never promote avalala muigireko. Mweba abba musinguzi neba jabe vivira. Tuja tuka tubalemesa aba imbi. Kubanga chivakole de Azawi tainza muta imba. No wonder. Azawi ya gambi. Ya ina boyfriend. Weyafuka stana amu chawa. Chivi. Nate chari chirunji. Bachita blessing in this guys. Si chirunji ofuke. Sitango ino mtugubade na yembu avu. Tajabite gira. Gano matala. Camera light action. Tajabite gira. Yomu dumping. Ojafuna alimu stado muno. Maseyo. Besides Azawi. Ochari mwana muto. Am I loud and clear? Na yesi manyo baba ila mose no mpulitika. Mwenti mawu. Tuleka tumele basa ni mwema waze. Mwumu tishibia mtu wala mpala meti. Yenu yenu ya kende mkongo ya kwenye basi mungu meti. Chichisha kwenye mungu meti mawu. Mawu akwenye basi mungu meti. Akwenye basi mungu meti mawu. Aba ntumaka temusele nila mwakala nila mwakala nila mwakala. Tumwakala tumulemele kona tumufuila ko. Omanyanga nyue bakuagala. Newe sivao bakuagala. Na yebisera byonna bisinga okolanga nnyo bikwagaza ne babeeranga otali balaba waliwe ddibu ne bakunoonyolwa service gyobawa okusinga endulu gyobakubira mu nseeno omuwagizi tayina mulamwa era tayina makulu erigwa wagira timu ya mupiira eyina abawagizi bajjula naye atayina senti. Tebayinza mmuga amati gole muwagizi wa feyingira. Luota ina sente. Tulaba mpira gwawe. Na yengu olimu wagizi wawe. Timu ya mpira. Te ina lunakuruwe kuata sente. Nezi wakuba wagizi bayo. Aha. Timu ya mpira. Luota ina sente. Subscribing akuliba Pulu TV. Mani U TV. Yoba Chelsea TV. Baku salaku. Tugulaba. Yoguba ito muwagizi. Timu ya mpira. Ekwato obukadde bibiri negende gulo muzanyi yabakuba golo 3 n'abalemesa no twala ekikopo season yewedde nekwata milioni 2 negulo muzanyi yomu nemuleta ate nekwata abawagizi abali wera abakaba amaziga ngomusambyo lyabakubye golo 3 nebajjako nusu lukumi lukumi olwa pound ze milioni nga nya ze Uganda bajje balaba musambyo oyo nga bamumani ani beiringira eri team kali n'ebyobufuzi webijo ebiri omuwagizi akuba enduru nga Bobi Wine ayitawo toyina mugaso mu maaso ga Bobi Wine omuwagizi akuba enduru mu maaso ga Museveni nga ayitawo toyina mugaso mu maaso ga Museveni omuzungu akiyita knowing your worth know your worth enduru gy'okuba mu maaso ga Museveni baga Bobi Wine tekugaranti nga nti bw'anaaba afuuse omuntu aina cha agendo kuyamba. Gwo ina kuba nduru. Teyeta aga kapito. Tewali nsonge kuwesa senti. Bobi Wine. Asobolo kuono unacho na. Afuneba minister wa Museveni babiri ba mwengateko. Kubanga beba sambi ba mpira. Aba mkuba gole za mwole mesa. Okutuwa lechikopo. Museveni asobolo kuono na sente zona. Afune abantu babiri okuba ku opposition mau besi jawabu bwana obani bamwegatteko kubanga ze timu z'omupiira ezamuletera ebizibu mu season yali yagwa
Gwenga muwagizi oliwo kuba nduru babaita ba moral boosters. Moral boosters wano yungira kuko nagena ku nduru. Mau mwena rem sorry. Wa manyi nyo okusinga abakubi b'enduulu omutwalo gumu ababaddewo okumala ebbanga. Kubanga Mau gy'agenze amazeemu abantu bangi nnyo amaanyi gy'avudde. Ate agenda leetera abantu bangi be tuyita ba officials abali mu maofiisi amaanyi kubanga abadde bamanyi opposition essaawa yonna eyinza tujja mbuyinza. Kati bo balaba opposition eweddemu amaanyi kubanga abagikulembera tutandise baleeta. Gogo bakulembera toyina mugaso nyabo. Awogganira wano gendo yasamire uwo toyasamira wano wano toyina omugaso bw'oba toyina makulu wantu tebaliraba makulu go kubanga ebbanga lyowagiridde mu 7 talaba kiki omwongerako ebbanga lyovumidde abantu kulwa Bobi Wine babwende kina kye kyali kimwongeddeko era taliraba mulamu ago y'ensonga lwaki asobola okuzimba ekitebe kya bilioni 11 n'aleka abantu ng'abagobye mu katale ennateete. Naleka abantu eka mochanga bamenye damayumba paka kaitoga dangawo abantu ba mulusanja tebazangawo mayumba nenga bonna bawagizi be bamulonda yenga munnabi abufuzi ejola kiraba makulu atenga bwe kiri toyina makulu enduru eno toyina makulu jali kubanga siku asula siku alya siku yebaka ati ye mu 7 enduru yogendo jukubire kumukuzike wamwe bajja kulaba munyama kulu tyolumiddwa nnyo era kumago kumabugo bajja kuwako nemu 7 akuliwala nnyo atemma wa muli kumpi nnyo bobo yagala mu 7 akuwe ngoli muwagiziwe fuuka funa ye kifo obeera omukulembeze waakyo bampita Godfather.